بسم الله الرحمن الرحيم قد وفي مبغا جاجا وسلام مبغا مجوغاندا عامنو نملانجلا كالفان سوپاس بولي مفتي ويوغاندا سيك محمد غلبزي مزكروا مكالو عامو نومو ميوكا Olukiiko olukulu olw'Obusiraamu olukulemberwa kadde waffe Sheikh Abd Nur Lunaanoba bamasheek abakulu mulimba badisikad mwenna okuva mu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka abali wano nga bakulembeddwa oweekitiibwa omumyuka wa Katikkiro asooka Profesa Twaha Kawasi Kigongo ne baminisita abamuwerekeddeko abakulu okuva mu gavumenti eya wakati nga bwe batwanjulidde Hajjati Mwinsa Kabanda awamu n'ababaka ba Paalamenti abakukiiko abakiise mu lukiiko lwa Buganda buli omu mu kiti kye olw'obudde naye okusinga ennyo omutaka mukalo omukulu w'ekika ky'enjubwamu ne Katikkiro ne ttiimu yonna etambuddwa nayo yimirirako omukulu owa Kasolya y'oyo Ssaalongo David Sylvester Ssessanga owookubiri omutaka mukala wamu ne Katikkiro w'ekika omwami Joseph Mutaawe bassebo mwenna ab'emikwano mwenna buli omu mu kiti kye nze Haji Musa Ssemambo Musoke omutaka ow'essiga erya Ssemambo Ssebufu Ssewandiki Ebuliki mu Butambala era ennyumba ya Marehemu Adamu Muzaata batte nga nze ngitembeeta okugituusa ku Kasolya embayunga Kasolya ak'omutaka mukalu mukadde waffe Mbuga mu kaseera kano buli muntu alina okuba n'asiriikirira kubanga ekinisitiwa twafiirwa nnyo Sheikh Nuhu Muzaata batte muzukulu wa mukalu kyengenda omwogerako kitono mbade afsika bwebyo ebikoleddwa otuwadde amaanyi esu n'olwekyo muzikirize omutaka mukalu nze gwe yatumye nampa obuvunaanyizibwa nkulire omukolo gw'okussaako omusika wa Marehemu Sheikh Nuhu Muzaata batte era njagala okwebaza etwabadde nabo kubanga mukadde waffe Sheikh Abdallah Bakasambe Mpiima ate nga mugondomi wange baatukoze bulungi ttiimu yabadde y'amaanyi baabaddewo nnyo era netukola omukolo ogwo kubanga nga bwengambye nti Sheikh abadde musajja Muganda ate Omusiraamu n'olwekyo muzikirize mbanjulire muzzukulu wa mukalu ono Amjad Sozi Muzaata batte ye musika kuba bwenna agamba nti ssentebe ye musika wa Sheikh Nuhu batte Muzaata batte era babadde omanyi omwami aba n'omukyala ne Lubuga we Nanteza Jamida Nanteza Jamida waali awo nandisabye awandike ku mukono
nanteza jamiga wanika kumukono woli kubanga mbalaga eri obusiramu umayo naweli muhadareno mbalaga abezi kilizeze nja ulumu ina mungiri una mbalaga obuga mbalaga obuga nobusika wa seke humu zata bate nivana Uganda mwina neweru yona ono ye musika wa seke nuhu mzata bate amjadi sozi mzata bate olokuwa ude butono teguli wonyo kabatole kusala na yenga omukolo guli gweba gwebagambye ono na ye kati ya kulembera paluku batte enyumba yama marehem Adamu muzata sebali kakati ono ovunanziwa okwata kuye era waliwo nerubuga rubuga wono ye Fatuma Nasozi Nasozi Fatuma woli Nasozi ko oyinzo kwini yako Nasozi Fatuma woli Nasozi Fatuma aha oyo na ye le bantu abi twagala okwebaza wonna bwe twabadde nabo olunaku lw'eggulo omukolo ne gutambula eri tweyanziza tweyanzege era tubagaza ekiseera ekirungi naye tusiimye ennyo akakiiko akateesiteesi olw'obuvunaanyizibwa mbadde nsaba okuba bakwekukkiriza omusika agawule ku ddoboozi lyo ate musajja muyivu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamudu Sechimpi at
atengo limu wa magezi ya yomu takamukalo. Mbade kusaba westi wa alahaji. Wani wade na yu ujia wano. Obukirizo yomu takamukalo. Assalamu alaikum.